Kale akayimba ako bakatuumye Katikkiro. Abayimbi abegattira mu kibiina kye bayita Grema be bakubye akayimba ako. Mulimu ndabye mbuliddemu Rikiriki, Toneri Kimwali, Sino Mukisa n'abalala mwebali bangi. Ke kayimba ako ke bakubye ku lunaku olwokutaano. Bannabitone basinkanye Katikkiro mu nteekateeka ye ey'okusitula omutindo, era obubaka bwabadde bunene nnyo bwesobodde okuba ate nga abasibira bannabitone ku lw'enteekateeka eno ebadde teriiwo wakati bannabitone b'omu Greater Masaka oba ab'omu Buddu. Enteekateeka zonna zaali wali ku Skyline, wali ku ssaza, era enteekateeka zatandika ssaawa nga 8. Wano nno Katikkiro yakubiriza bannabitone okwezuula n'okulemezaamu okubeera ate nga bapromotinga ebitone byabwe mu mbeera yonna gye basobola. Kati nno eyayogera ku lwa bannabitone bonna bamuyita Cranima Seggane. Cranima Seggane yatandika bw'ati, wulira. Nga ffe bannabitone mu Greater Masaka tuvaayo nnyo n'okuyozaayoza olw'okuweza emyaka 13, 13 bweddu mu buweereza ng'otuukiriza obuvunaanyizibwa Ssaabasajja Kabaka bwe yakukwasa. Ffe bannabitone b'omu Masaka, Greater Masaka, abeegattira mu bibiina ebyenjawulo tusiima nnyo okulambula kw'okoze leero. Atukkiriza nti ebitone bye tulina bitone bya buvunaanyizibwa okubeera endabirwamu y'eggwanga lino Uganda ate n'Obwakabaka bwaffe Buganda. Oweekitiibwa Katikkiro, tusiima nnyo enteekateeka yo eyasitula omutindo eyo gy'ozze otuyigiriza nga bannabitone. Oyo nno yayogera ku lwa bannabitone bonna. Bannabitone ab'enjawulo balagamu katone, balagamu ebitone balina nga bayimba, bazanya emizannyo bonna, era Katikkiro yasiima nnyo. Pookino ku lwa bannabitone abaaliwo yagamba ati: Mukama wange, abantu bano beetaaga okunyweza. Abavubuka babeera mu kwerumaaluma obudde bwonna, naddala nga balina ebitone, babeera mu kwerumaaluma, nze ndi tokola kino, nze tokola kiri. Singa banaayiga okubeera obumu, ebitone byabwe bijja kuyitimuka nnyo. Era singa bayiga okusemberera Obwakabaka, mpulidde bye bakusaba eyo ssebo, manyi ojja kubiddamu, naye singa bongera okusembera wano, ebitone bijja kuyitimuka nnyo. Njagala mumalirize nga neebaza abateeseteese, neebaza mwenna bannabitone okukkiriza okujja, naye bano kajiiko katono nnyo, tusenyeeko busenyi, gye bali bangi nnyo. Njagala okubasaba musike bannammwe ku mikono, temwekuba nkokola, buli omu awe munne omukisa, kubanga ekisinza okutta ebitone byabwe, ow'ekitiibwa, beekuba ebikokola, tonsemberera, tonsemberera. Pookino wakitegedde otya ate nga kituufu? Katikkiro mu kwogera kwe yatandika bw'ati: abayimbi bannabitone yabasaba okwezuula. Mu masomero eyo bagendanga ne bagamba mujje mu kwaya, bayoola buyoozi baana nga tebamanyi nti balina ekitone. Bawulira eddoboozi ly'omwana ne bamanya nti alina ekitone, oba naye n'awulira ng'asobola okuyimba. N'olwekyo mulina omulimu, naddala mu abavubuka, okuvumbula ebitone ebyo Katonda bye yabatonda nabyo. Bw'otavumbula kitone ky'olina, ofaananako Uganda nga tennavumbula mafuta. Teebereza kasookedde Abazungu bajja wano tulina amafuta naye tetumanyanga okutuuka wano jjuuzi. Nawulira n'abagamba nti wansi wa nnyanja Nalubaale naye wafumbekedde amafuta. Zaabu simanyi ali ludda wa. Ng'olina ekitone nga tomanyi nti okirina, okirako ensi erina amafuta mu ttaka nga temanyi nti egalina. Era omuntu yenna naye okusinga omuvubuka alina okwezuula alabe oba alina ebitone ebimulimu. Ngambye naddala. Okiwulidde? Katikkiro era yayongerako abayimbi, bw'oba olina ekitone kyo, lwana nnyo okukitumbula. Wulira kitya? Osobola okuzannya firimu? Ki ky'osobola okukola kiki? Kaakati bw'omala okuzuula ekitone, olina okukitumbula. Wano mwagala nnyo omupiira, mumanyi omuzannyo Ronaldo alina emyaka kati oba 41, ndowooza 41, naye ayitibwa ku ttiimu y'eggwanga era banne nga tebaagala kumukyalira kubanga ewuwe tewali nnyama, tewali mwenge. Abayita n'abawa omuddo, omuddo n'abeetayo, n'abawa omuddo, n'abadda nkya n'abawa essubi, n'addamu na essubi eritaggwa teririika. Olaba bali kugamba bugambi ng'omusawo agambye lekerawo okulya ennyama, lya essubi ne likulema, naye ono alirya nga n'obulamu mulamu, naye akuume omutindo. Myaka 41 ali ku ttiimu y'eggwanga Portugal, agenda mu kikopo kya nsi yonna. Ekitone olina okukikuza, okukitumbula. Ne bw'oba n'eddoboozi eddungi olina okutendekebwa baliwawule. Amaloboozi galimu ebika, bajja kukubuulira osobola kuyimba lino oba liri, kuyimba bw'oti, byonna. Okitegedde? Katikkiro bwe yawabula bannabitone bonna okuvaako mu bendobendo. Yayongerako n'abagamba nti bannabitone bw'otegeera nti olina ekitone kifuule nti mulimo. Kale ebitone ebikulu ekyenkanidde awo. N'olwekyo okuyimba, okukuba eŋŋoma, okuzannya katemba, kusamba kapiira si kusanyusa busanyusa. Kyenjagala mmwe bannabitone ab'ebuddu mutegeere guno mulimu era mugutwale ng'omulimu. Bw'oba musambi wa mupiira tova ku kisaawe, bw'oba muyimbi tova mu situdiyo, bw'oba munnakatemba omuzannyi wa film tova mu kwegezaamu. Naye njagala okubalabula, minisita abayise ba sereebu, mukuume ettutumu, mufuge ettutumu. Kye kimu ku bunafu bwe tulina mu bannabitone. Simanyi oba mwampulidde ku Lwokuna nga njogera ku nsonga z'ebitone ne MC Walewale. Abamu tebasobola kufuga ttutumu, abalala omwenge. Bw'oba ku mulimu tosobola kubanga oli ku mulimu ng'onywedde omwenge. Baakuguza ogenda kuyimba n'ogenda ate mu bbaala n'ojja ng'otamidde. Musome obulamu bw'abantu nga ba Michael Jackson mmwe mulabe, mubasomeko. Ate kaakati mwe mulina omukisa, mulina essimu seereza. Ne Centenary bagirina tubibagamba. Kati nno Katikkiro yayongeddeko n'abagamba bannabitone mwekuume abasajja n'abakyala mu mbeera etya. Wulira wano olabe. Mufuge ettutumu, mwewale omwenge, mwekuume abakazi. Ssebo ogaddewo amaaso, abakazi bajja kukwegomba naye bajja kukulyako buli kasente. Agaddewo kati aggyeeko ne mulaba mu bwenyi. Abakazi batta ebitone, mwe abawala. Abasajja batta ebitone. Obulungi bwo nga munnakatemba kirungi, Katonda okimwebaliza. Naye si kye kijja okukuwa ettutumu mu katemba obulungi, kubanga wakula bulungi. Mu Lungereza bakiyita added advantage. Tugambe ng'oli muyimbi ng'oli mulungi, that's an added advantage. It's not the real deal. Ekinyusi kiri mu kubeera mu studio obutavaayo, n'owandiika ennyimba n'oziddamu, n'owandiika n'okola ki n'okuluusana. Ekyo kye kinyusi. Obulungi bwo bw'onojja ku stage ng'oli mulungi ate ng'oyimba bulungi, tujja kukuba enduulu. Naye bw'onojja ne tukuba enduulu olw'obulungi bwo by'oyimba nga majaani, tojja kudda. Bye mbabuulira bwe biri, naawe omulenzi ggwe, kubanga olina ebikongoliro wano ku lubuto. Omanyi baabano abawala abato baagala omulenzi alina ebikongoliro ku lubuto. Oli mulenzi olina enviiri emigwa, olina ebikongoliro ku lubuto, olina emifumbi. Abawala bano bajja kwegomba. Bw'onojja ku stage bajja kukuba enduulu, naye bw'oyimba amajaani bagamba ah, ekyo ekirenzi kirabika bulungi naye tekisobola kyekisobola. 88.1 88.1 88.8.